Amangu dalanga abajulizi bano balangiriddwa mu lubulu abatuukirivu. Abakristu batandika okusaba nga bayita mannya gaabwe okubawolereza eri Katonda okusonyiwa ebyonono byabwe era bangi bayongera okufuna ebyamagero. Wakati mu byamagero ebyenjawulo abakristu okuva ebule n'ebweya bayongera okwettanira abajulizi. Olw'okuba nti amannya g'abajulizi gano gaali gafuuse ga ddiini, abakristu batandika okugatuuma abaana naddala okusinziira ku buli mujulizi n'ekikula ky'abantu baavunaanyizibwako. Gamba nga Kizito omuto awolereza abaana Yohana Maria Muzeyi ow'abasawo n'abayizi n'abalala bwe batyo. Kizito Ssenyonga, omusomesa ku ssettendekero wa International University of East Africa, agamba nti mu buto bwe tiyasooka kwagala linnya lya Kizito kubanga yali amanyi linnya lya kika ekitali kituufu. Yasanganga abantu abo nabagamba nga nze Kizito, nze Kizito Ssenyonga, nga bangamba nti olina okubayo n'erinnya eddala nga bwe tulaba Maaka, Josefu, Amannya bwe gatyo. Kizito Ssenyonga agamba nti oluvannyuma ng'abazadde bamumatizza, omujulizi we Kizito omuto yasalawo okumwekwatako era nga yatandise okukulombojjera ebyamagero by'azzaafuna wano tusulawo. Mu bimu ku byenzijukira bye nasabirira ennyo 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 mwalimu okufuna ezzadde n'okufuna omulimu era wenjogerera emirimu gye nkola weegiri ndoza kanate budde bwe bunsalako. Kizito agamba nti wakyetaagisawo okwongera enjiri y'okutuuma amannya g'abajulizi kubanga abantu abamu bagewala okugatuuma olw'okuba nti gatuumibwa mu bika by'Abaganda ebitali bimu. Okugeza, kisobola okubeera omuntu ekizibu okutuuma erinnya erya Dennis Ssebuggwawo ate nga yeddira musu. Okutuuma erinnya ly'abajulizi kintu kya ttendo. Nze munze omujulizi wange simanyi baana abalala bwe bayinayezi wange mwenyumiririzaamu nnyo okuba omuwoleza w'abaana abato. Yohana Maria Muzeyi Ssenkungo nga naye yeenyumiriza mu linnya ly'omujulizi Yohana Maria Muzeyi agamba nti kikulu nnyo omwana okuva obuto ng'alina omuwolereza we okuva mu bajulizi. Abantu bonna naddala Bakatuliki batuma aba abaana baabwe amannya g'abajulizi kubanga ebyafaayo byabwe bituli kumpi ate byangu okutresinga. Reverend Father Vincent Lubega, bwana mukulu ku kigwa ky'abajulizi Abakatuliki Namugongo, agamba nti kyassanyu nti abajulizi tebatuumibwa bakristu ba Uganda bokka wabula ne mawanga g'abazungu. Era bwe mbatiza emisa teggwanga sifunyeyo omuwa babiri abatuumye amannya ag'abajulizi. Bagatuuma nga balaga okusiima ate bagatuuma ng'era balaga okukkiriza nti abajulizi tebajja balekerera. Ate ekirala era batuuma amannya gano nga bamanyi nti olugero lw'abajulizi abaana bano bajja dufunamu. Ono agamba nti kumpi buli mwaka abalambuzi abatuuka ku kigwa ky'abajulizi Namugongo baabazze kulaba bajulizi be bagenda okutuuma ate abalala baba n'amannya g'abajulizi. Ogenda mu America, n'ogenda mu England, n'ogenda mu Africa mu nsi ez'enjawulo abajulizi amannya gatuumiddwa. Gatuumiddwa amasomero, gatuumiddwa amakolero, gatuumiddwa parishi mu nsi yonna. Awo nno sandigambye nti abantu bajja wano ne banoonya, abazungu ne bagira tibeetaaga na kujja, abamu tebali na kujja, naye gye bali amannya g'abajulizi bagatuuma. Ate ebweru okusinga mpozi banja batategera bulungi ani yaani, naye bagatuumye ebizimbe, bagatuumye amasomero, osangayo Saint Kizito mu America, ate ne mu Latin America, Mexico, Brazil. Reverend Father Vincent Lubega, bwana mukulu ku kigwa ky'abajulizi Namugongo, agattako nti kyandibadde kirungi nnyo omuzadde oba buli maka g'omukristu okubaamu erinnya ly'omujulizi okwongera okutumbula ekyaffe. Amannya g'abajulizi gatuumwa abalenzi n'abawala. Kizito waliwo abakyala bano be tuyita Kizito, tulina abaana abato abawala be tuyita Kizito, siri abalenzi bokka. N'amalala g'abajulizi osobola ogatuuma, naye tutuuma amannya ago getumanyi nti ono tujja mwebuulirirako ajja kufuuka ekyokulabirako eri omwana. Kale gwe omuzadde ali eyo ng'oli munnayuganda nga n'abajulizi bannayuganda, sandyagadde otuukiriza enjogera egamba nti atalina mannyo mukama gwawe ennyama. Okutuuma omwana w'erinnya ly'omujulizi tekikwetaagisa mpapula z'abigirize zonna kuzitwalako ekereziya. Va mu mannya gavuga obulungi wabula gayina kyegategeeza naddala mu nzikiriza. Titus Jemba, BBS Terefayina ku kigwa ky'abajulizi Namugongo.